Welcome to Bajo Camping Site, located at Bajo 19 km from Kampala along Bomb Lodge. Banyawo ne bassebo abaana abato abasomesa ba head teachers ne ba directors masomero ga Uganda mwena nze Esther Nandia era nga nze district commissioner owa Nansana Scouts District. Erinya Nkoyoyo Elisa Chuana, District Executive Commissioner, Engineer Stone Roofing, Uganda. Erinya Seruwaji Muhammad, Gandhi Instructor wa Scoutu, Nansana Municipality, Pozi Nemi Lirano. Genze Engineer Claire Nachibirango, kuva mu Stone Roofing, Uganda Limited. Ndi mchala mscoutu, atendi mchala msomesa. Asomesa vyo kuzimba, mu Stone Roofing International Perfection Institute. Gange. Nze Njiwa Johnson, nga nze Zek, nze Zono Commissioner we Gombe, mubusika utu. Experience has been good and interesting, because it has been our outing. Mu training yenu, njizemu ebintu bingi, ate ebinyiza okuganyirwamu mu biseera byange eby'omumaaso. My name is Akello Hambros, a teacher representing of Rana Junior School. I've come for the training course or training session of scouting, which is basically in Bajo in Bombo. Nze Apostle Mwanguzi, ndi mchala mlokole, nibaza Katonda, kuwango lunakuluwa lero ndi mchifo chino. Ndi mchala navude kawempe au ekanisa yange weli bajita Big God International Revival Ministries ku Cherugoba tuse mu camp yenu nyumiddwa nnyo ebintu bye nasanzewo si bye nabadde nsuubya nasanzewo abavubuka bokka ne ngamba zengenda bikola nti naye nabatuusemu ne bafittingamu balina okwagala balina omukwano ebyokulya twatuse no mu kibira nze sisulangako mu kibira. Eno ye first time yangu kusula mu kibira ne basemo kate kyensi okwagala mu lunaku olwaleero kwe kwagalana n'obumu entono eno esobola okusitula engalo ennene Yesu yabazibwe zino zonna zibanga ziwaniriddwa zino engalo ziri wansi entono ne tubeeranga wakati wano tuli amayinja ibuja amayinja